Kwata omukwekero ogwo obone wamwinamura, obone wayemerera aha magara gye, abaase kumanya kuteebwaho oku emyaka ye yaaba etakagyenzire. I pray, Lord, that you revive our mother here. She was still young. She had some years to go of contribution in life. Protect her from the suffering she's having and, if possible, reverse it. Amiina. Mwami Yoweri Kaguta Museveni, amme. Nsaba Omukama Katonda awulire essaala ye era agikkiriza, omulwadde wa musuuse bulungi. Era nga nange nnyongereza ku ssaala yo nga nsaba Omukama Katonda liiso ddene, omulwadde wa muteekeko omukono oguwonya. Olina kusanjaga awatali kutya namu n'atakubya ngeri ki gy'oleka mu mabujje. Oluusi omuntu ng'oyo abeera n'ababeeka gw'ababo ne babanga batali baana. Mwami Yoweri Kaguta Museveni, neegomba okuba nga nva kaalo mmwe gye mwava, kubanga akaalo gye mwava abaakavaako bokka be basaanidde okubeera abalamu mu nsi, be basaanidde okussa ku mpewo y'ensi, be bokka abalina layisinsi okubeera abalamu. Nga ne balwalamu katono nnyo kiwaliriza eyeeyita nnamba emu wa Uganda okudduka mangu abasabye, kubanga bo basaanidde okubeera abalamu. Mmwe layisinsi eyo ebakkiriza okubeera abalamu mwekka mu nsi mwagijjawa? Naffe tugende tuginoonyeeko. Baabanaaza ki? Naffe tubinaaza abaana baffe babeere abalamu lubeerera. Baababumba mu bbumba ki? Naffe twegayirire Omukama Katonda next generation agibumbe mu bbumba eryo eryebwa tafa. Mwami Yoweri Kaguta Museveni, ye mmwe mwekka abasaanidde okubeera abalamu, abalala tebasaanidde kubeera balamu, kubanga mu ssaalayo era gye nkonyemu ne sitampu ne ŋŋamba nti amme, kuba sisobola kwagaliza muntu kufa, ne nange ŋŋambye nti amme. Mu ssaalayo ogambye nti akyali muto, akyalina olugendo lw'okutambula, n'owunzika nga weegayirira Omukama Katonda asobole okumususa. Nange kyenzikiriza nti akyali muto, kubanga omulima bw'asimba ekirime aba ayagala kikungula. Teri ayagala kulimira nnyonyi, era teri ayagala kusimba bimera bye ne bifiira wakati awo nga tabikungudde. Naye ne bazadde b'abaana b'otigumbula, bazadde b'abarita Nabukenya, badani Kyewine, ba Franka Senteza, ba Sweet Peps n'abalala bangi, bajjakana Nadduli, bazadde baabwe baabasiganga ebirime era nga bapulaninga nti lunaku lumu tujja kubakungula, naye wabattira wakati mu lugendo nga tofuddeeyo nti bakyali bavubuka, bakyalina olugendo lw'okutambula. Mwami Yoweri Kaguta Museveni, nsiiba nkiggamba nti omuzadde bw'azaala omwana n'amuteekamu ssente ze kumuweerera kukola biki, eba investment ye, kubanga omuzadde agenda kutuuka ekiseera nga takyeyinza, ng'omwana oyo yafuuse muzadde we era nga yamukolerera. Bwe tubeera abavubuka tukolerera ssente mu ngeri y'okuziinvestinga nga tugenderera nti time egenda tutuuka ssente zitukolerere. Kakati omuzadde bw'aweerera omwana we n'amuyisa mu bugubi, abasinga babeera na ba single mothers, aba abala nti kati ali mu kukolerera ssente ng'aziteeka mu mwana we, naye time egenda tutuuka nga ssente ze zimukolerera, atuula waka omwana we n'aleeta. Abaana abo mubatta tebannasasula bakadde baabwe. Mwami Yoweri Kaguta Museveni, tomanyi bulumi bwa muzadde kutunula mu ntaana ya mwana we. Bannange, nsaba Allah ow'ekitiibwa, nsaasira tontunuzangako mu ntaana y'omwana wange. Era neebaza Allah ow'ekitiibwa yasaasira maama okutuuka okumutwala emagombe nga tatunuddeeko mu ntaana ya mwana we. Kiruma nnyo omuzadde okutunula mu ntaana y'omwana we, kubanga omuzadde bw'azaala abaana be babeera bajja fuuka abayambi be. Kambabuulire mmwe, tomanyi kyekitegeeza kwola muntu mukulu, tomanyi kyekitegeeza kukokoola muntu mukulu. Ne bwemba ne ssente zenkanawa ne munteerako omukozi yeekolera wammwe, talina baana, abaana be bonna baafa, tumuteereko omukozi mulwadde bamukokoole, ajja kunneenyinyala. Muntu omu ateenyinyala ye mwana eri muzadde we. Yensonga lwaki abazadde at least bo bafa, abaana baabwe basigale nga balamu. Mwami Yoweri Kaguta Museveni, omulwadde oyo gw'obadde osabira, era nsaba Mukama Katonda amusuuse. Ogambye akyali muto, akyalina olugendo oluwanvu olw'okutambula. Okakasa yejjakana yali akomye? Yakugambako nti amagulu gantima ye sikyasobola kweyongerayo. Rita Nabukenya yakugambako Museveni nti amagulu gantima ye sikyasobola kweyongerayo. Dani Kyeyune yakugambako Museveni nti amagulu gantima ye sikyasobola kweyongerayo. Tom Jjulunga yakugambako Museveni nti amagulu gantima ye sikyasobola kweyongerayo. Abatta abaafa ku 18 Novemba 2020 bakugambako nti amagulu gatutima ye tetukyasobola kweyongerayo. Michael Kaliika Ziggy Wine yakugambako nti amagulu ga ntima ye mukulu sikyasobola kweyongerayo. N'abagesera yakugambako nti amagulu ga ntima ye sikyasobola kweyongerayo. Abaana b'abantu bozzotta abavubuka abato abamu obatta tebannazaala, abamu obalesa akaana kamu kamu, n'oleka abazadde ng'obafudde bakitagenda, abakyala obafudde bannamwandu, abaami bafudde bassemwandu, abazadde obeesibizza ebimyu, amafuvu, amafuvu ge weesibizza abaana b'abantu. Gwolowooza bameka abaana b'abantu b'ofudde bannamwandu ku myaka emito? Gwolowooza mukyala wa Yasiini Kawuma yali asaanidde okubeera nnamwandu ku myaka egyo? Abaana ba Yasiini Kawuma baali basaanidde okubeera bamulekwa ku myaka egyo? Abammwe nga bwe mwagala babeere balamu ne bakunamu oluzenyiga ne mutuuka okwesitula mugende mu malwaliro mubasabire, muleke n'abaffe bakule, oba naffe mutuleke tukule. Naffe bazadde baffe baatuzaala kukula. Bazadde b'abaana b'otigumbula baabazaala kukula. Bazadde b'abaana bosse baabazaala kukula. Teri asimba kimire kirime kye ng'akisimbye just kibeere awo kimale kifiire wakati nga takikungudde. Naye toganyiza bazadde kungula baana baabwe. That's why ntandise ŋŋamba nti omuntu nga ggwe obeera n'ababeeka, naye aba banno ne babanga abatali baana. Museveni, nsaba Allah kunkubirayo ku muggo. Wallahi Museveni, otunuleko mu ntaana y'omwana wo. Yengeri yokka gy'ojja okumanya obulumi abazadde bw'obayisizzaamu. Omanyi Museveni ekikukoza bino byonna, tomanyi bulumi bwa mwana, tomanyi bwana bwaluma. Yoweri Kaguta Museveni, nsaba Mukama akunkubira omuggo otunuleko mu ntaana y'omwana wo. Bano abaana b'ogenda omansamansa ebbali oba be wazaalira mu nsiko eyo gye mwakwatiranga abakazi, abo abaana bonna tobatwala nga baana bo. Yensonga lwaki ne bafa toziika, naye nga byonna oweereza biki? Kubanga toyagala kumanya nti baana bo. Baka abasajja b'ozaddemu toyagala kumanya nti baana bo. Abaana abo neyekubaako afudde toziika. Tomanyi bulumi bwakutunulako mu ntaana ya mwana wo. Tomanyi bulumi nga basoma la ilaha illallah basitudde ejjaneza y'omwana wo. Tomanyi bulumi nga basitudde essanduuko omuli omwana wo. Twala byonna bye nnina, obulamu bwa Franka buwedde. Tomanyi bulumi obwo omuzadde bw'ayitamu nga bakuba omusumaali ogusembayo ku kofini, akola last scene ku mwana we, tagenda kuddamu mutunulako. Tomanyi bulumi obwo. Museveni, Mukama yeetaaga kukuba omuggo makubuula. Museveni, otunuleko mu ntaana y'omwana wo, ojja kumanya obulumi bw'omwana. Abammwe mubasabira ojja nti be balina layisinsi bokka okubeera abalamu, abaffe mubatemula. Yoweri Kaguta Museveni alaba ku babe. Mukama Katonda talina na buyinza butwala babe, kyokka nga ye yabatonda, kyokka ye atatutondangako alaba alina obuyinza okutwala obulamu bwaffe. Ataatubumbangako ayagala twasa, kyokka ate eyabumba ono gwasabira ayagala mwasa, ate ye ayagala kutaakiriza. Si kibi, essaala bagiyita mukutula njegere, naye nga bwe weegayirira Katonda asonyiwa owuwo, kyokka nga ye yamutonda, gwe lwaki bw'otaabumba obaasa? Lwaki bw'otaabumba obaasa? Mwe mwakulira ku kaalo kyaka amatenda akavaako abalina okubeera abalamu, abalina okukaddiwa. Naffe twagala abaana baffe batuleetere baana bannaabwe tuyitibweko bajjajja. Owulira otya Museveni ng'okuŋŋaanyizza abaana bo batudde olunaku olukulu ng'olwo mwali ku jjubireewo jjuuzi ne mukyalawo nga mujaguza emyaka 50 mu bufumbo, ne mukuza jjubireewo, abaana bo bonna ne babeera wali, n'olaba ekkula nga bw'olaba enkoko bw'enaaba ng'obwana bwayo bugyebunguludde, neeraba kkula? Yoweri Kaguta Museveni, Walaba amakula ng'abaana bo bakwebunguludde ne bakusuubiza ente. Omutamiivu n'ajja n'akusuubiza, Natasha n'akusuubiza, Daana n'akusuubiza, Kalugire n'akusuubiza, Peshe n'akusuubiza, bakoddomi ne bakusuubiza balwaboogo. Owulira essanyu. Naye ne nnamwandu wa Yasini Kawuma yali ayagala nnyo okukuza jubireewo n'omwami we mu bwana bwe bumwebunguludde buti nabwo buzadde baana bannaabwo bwasoma taata yaweerera ne tewamuwa mukisa omukyala n'abaana tewabawa mukisa. Mwe mulabanga buli kirungi kirina kubeera kyammwe. Rita wange oba osanga omwami we baalikuzizza jubireewo oyo ye Frank tewamuganya yadde okweyalula. Frank tewamuganya yadde okwekolamu photocopy ku myaka egyali gitannawera n'asatu yadde 25 gyali teginnawera, yali tanneekolamu yadde photocopy, yali tanneeyalula. Museveni n'atwala obulamu bwe n'amuggyawo. Imagine, n'amutta. Ye ababe be balina okubeera abalamu, be balina okumuwa abazzukulu. Frank yali talina kuwa nnyina na kitaawe muzzukulu, be balina bo okubeera abalamu bokka. Olunaku olukulu ng'olwo nga lutuuse, Museveni abo abaana baalyanga ne bazadde baabwe, emmere tekyawooma. Buli lwatunula ekifo omwatuulanga Rita nkimulumya omutwe. Rita yalibadde wano olunaku olukulu olwalibadde olw'okusanyuka ne gafuuka amaziga nga ku ntaana kwakuba amaaso emmanja, omwana ali mu mimwanyi yeewunzisaawo koka wamuyiikira mu nnyindo. Daani yali yakawasa nga yakawayira mwana munne, tewamuganya kufuna ku ssanyu lya bufumbo. We wamulese omaka ge, wamulese omukyala we n'abaana be n'essanyu ly'obufumbo, wabula ggwe oli mu kukuza bufumbo. Mwe lwe mulwazizzaako lwe mumanya nti ensi erwala, era kibi okulwala. Bannange Bannayuganda bosse mu ngeri zonna ez'enjawulo bayitirivu, ng'ovudde ku bano bookubye amasasi, ba Frank bookubye emmotoka, waliwo boogaana okuteerayo eddagala mu ddwaliro, sente n'ozigulamu emmundu ezikkumira mu buyinza, sente ezaali tuyambye ng'eggwanga awamu z'ogulamu bafuulufiga, z'ogulamu bakenzo. Naye ne weebuuza nti sente z'ogulamu Kenzo zigula emikebe gya ddagala emeka? Kenzo wamu obuwumbi 2 n'emmotoka ya kawumbi kalamba almost. Ebikuulu miliyoni baani obawadde ssente nga buli muyimbi kakati essaawa eno atuula ku jam session mumuwa omutwalo gwa ddoola, awo we batuula emutundwe ku sereeni mumuwa omutwalo gwa ddoola, naye ng'olowooza omutwalo gwa ddoola gugula emikebe gy'eddagala emeka n'otaakiriza abantu abangi ennyo? Mwe mukola mu byebakuumira mu buyinza byokka, temufuddeeyo ku baana b'abantu balala. Abakyala bafa obulumi nga bazaala awo emulaga, abasawo tebabaliiko, n'omusawo naye tomunenye, bye yakutumye okujja nabyo tobireesa, ate nga naawe siikunenye kubanga tobirina, tolinaamu yadde akasente akamugulirira, kuba bamuwa buccola ate bulwawo okujja. Bayongeza ba MPs, bayongeza ba RDCs, bayongeza ba ministers, omulwadde ne yeekyawa n'ava ku kalina ne yekkata wansi n'afa, akooye obulamu, akooye obulumi. Abo bonna Museveni abatta mu ngeri ng'ezo, naye nga ssente zaaliguza ebintu ng'ebyo, nga n'omunaku asobola okugenda mu ddwaliro okuzaala ng'eriyo obukirita, eriyo obu baby shop, eriyo pampers, eriyo simanya bino obusuka obweru, baziwadde Kenzo buli lwa mukaaga mutwalo miliyoni, Wizo n'abalala ku Sereni Suites emutundwe gye babeera Betty Mpologoma. Nga bwe mwagala okuba abalamu, n'abaffe mubaleke babe balamu. Museveni, nga bw'olumwa ng'owuwa alwadde bulwazi, asinzeemu sennyiga nnuma, yajja sennyiga nnuma n'olumwa nnyo, kati obulumi obwo obugeraageranyeeko kwono guttidde omwana we. Singa weekoona akagere nga wali osekereddeko kuyagwa kabenje akanene, naye obulumi buno bwofuna mu kwekoona akagere ogenda bulireetinga. Ogambe ekitegeeza Tongo bwe yagwa kabenje yafuna bwa yawuliza bwati atense ne musekerera. Weetereeze Museveni, naye bw'olwazangako n'olumwamu n'otuka n'okwesitula ogenda olaba omulwaddewo omusabire nako. Kati awo gattagattamu obulumi abazadde bwe bawulira nga bateeka abaana baabwe muzikabbuli. Wuliriza, gattagattamu obulumi Nadduli bwe yawulira nga jakana omugjeeko. Gattagattamu ejjo wabadde Kololo ng'osomesa baana mwoyo gwa ggwanga, mbu bayise okubeera bamwoyo gwa ggwanga. Museveni, tosomesanga abantu okubeera bamwoyo gwa ggwanga. Mwoyo gwa ggwanga kitegeeza kwagala ggwanga, wabula eggwanga lyoba osomesa okwagala abantu baalyo. Onaabitegeera Oluganda nga nkozesezza lunene. Togezangako okusomesa omuntu yenna okwagala ensi ye. Ensi gy'oba osomesa okwagala abantu baayo, nga bwe bataakuyigiriza kuyonka mabeere ga nnyoko, nga bwe bataakuyigiriza ng'otandise okuvubuka nti bateeka wano ebintu ebimu birina kwekola byokka, birina kubeera automatically. Tewali muntu alina kukusomesa kwagala nsi yo. Era ggwe ng'agamba nti oli mukulembeze wa ggwanga, sooka weebuuze lwaki abantu bakyaye nnyo eggwanga nga nnina kubasomesa busomesa okulyagala. Lwaki abantu bakyaye nnyo eggwanga nga nnina basomesa busomesa okulyagala? Ekyo bw'omala okukiraba, kinogera eddagala nti bakyaye eggwanga kubanga bwe basoma tebafuna mirimu. Bakyaye eggwanga lwakubanga mulimu obukenuzi, mulimu obuli bw'enguzi. Bakyaye eggwanga kubanga mulimu obusosoze, minzaani yeekubidde side emu mu keeki y'eggwanga ku ngaba yaayo. Bakyaye eggwanga kubanga n'eggwanga teribaagala. Eggwanga lye lirina okusooka okubaagala, lye lirina okukwana bannansi baalyo, kubanga bo bannansi baalyo basobola okubeerawo we litali, ate ddyo terisobola kubeerawo we batali. Eggwanga liddukanyizibwa ssente, abantu baalyo be bawa omusolo. Kyokka ate abantu baalyo lwaki nkugaye basobola okubeerawo we litali, basobola okugenda mu mawanga amalala. Nina mwannyinaze mu Amerika, yaŋŋamba yagenda, Museveni yakawamba, taddanga. Asobola okubeerawo Uganda weetali. Kati otogenda musomesa kwagala ggwanga. Eggwanga lyoba olina okusomesa okumwagala akomewo agase eggwanga. Tubasomese mwoyo gwa ggwanga. Juzi wano mwagenda kusomesa kunywa bantu kaawa, ne mwasiriwala, mwawutta, mwasiriwala ate era mwawutta. Osomesa otya omuntu okwagala ensi ye? Osomesa otya omuntu okunywa kaawa nga n'omwana olugwa ku nsi anoonya bbeere lya nnyina? Kyokka abatalaba, abatategeera, naye alinoonya. Ko omuntu ategeera omukulu bakusomese bwe banywa kaawa. Twali tumuwuutirawa mu mukonda, mu ntobo, nga kati mwali mubasomesa kumunywera mu bikopo, naye ate n'otabanenya lwa nsonga baawutta. So Museveni mwoyo gwa ggwanga tebamusomesa. Mwoyo gwa ggwanga ali automatic. Kibanga bwega Abaganda mwagale nnyo kabaka wammwe. How otusomesa okwagala kabaka? Kiri mu butonde, kiri automatic nga tulina okwagala kabaka. Kati kiri automatic okwagala ensi yaffe Uganda. Kati bw'otandika osomesa abantu okugyagala, naawe okkiriza nti bagikyaye, sooka onoonye ensonga lwaki ensi yaffe Uganda bagikyaye. Bannansi ba Uganda ng'olina okuddamu okubapikamu mwoyo gwa ggwanga. Ggwanga ly'olina okupikamu mwoyo gw'abantu, so si bantu kubapikamu mwoyo gwa ggwanga. Okuva lwe kiri nti ggwe weefuula eggwanga, ggwe alina okwepikamu mwoyo gw'abantu ku lwa Uganda, so abantu togenda bapikamu mwoyo gwa ggwanga. Of recently your idiot son said that abantu babi, tebaagala nsi yaabwe. Lwaki bagira mutugerageranya ku bafuzi b'amatwale? Biki? Temwagala ggwanga lyaffe. Neŋŋamba, look at this idiot, the drunked man, the drunked boy. He is not even worth to be called a man, a drunked boy. Yaddira obusiru bwe n'agala obuteeka ku Bannayuganda. Yes, Abazungu babasinga, bali far better than you. Kati mmwe mulina okukola ennyo okubeevuunikako mube far better than them. Though ensi yatondebwa mu biro, time bw'olemererwa okukozesa wano n'ekugendako ne bw'oliwalirira buli ddakiika egenze teridda. Osobola okugamba kya ah, leero kiremye okukolebwa ku ssaawa 2 ez'okumakya, tukikole enkya ku ssaawa 2 ez'okumakya, but leero zibadde 17 ku ssaawa 2 ez'okumakya nga 17 omwezi ogw'e-11 omwaka 2023, nga 17 omwezi ogw'e-11 omwaka 2023, terugenda kudda. Essaawa eyeefaananyiriza eri yeeridda, naye eri eriba tekomyewo. So let us use time well well. Era Bannayuganda, tewabaawo abasomesa mwoyo gwa ggwanga, kubanga si mmwe mwalondebwa okuzaalibwa mu Uganda. Byajja bigereke Katonda obbateeka mu Uganda, automatically mulina okwagala Uganda. Naye musooke mwebuuze lwaki mwakoowa Uganda. Mukazi mujja bw'akujoonyeseza mu maka ga kitaawo, ne kitaawo omukyayiranga musinga alema okubaako kyakolawo. Kati abanyumiddwa ebirabo muleete Masaka ebubundo twazzeeyo. Alekedde eddunda bannange agira ababizaawo koliirawo abangi enyenze enkya nnaaleeta bipya.